Amanya gange ze Prose nansazidde wano ku Breast Restaurant bwe Bwaise Kawempe Division. Olwaleero tugenda kuyiga engeri gye tufumbamu oluwombo lwakatiko nga tutaddemu ekinyeebwa. Twetaaga akatungulu, twetaaga ennyaanya, twetaaga ka green pepper kye bayita kamulali, twetaaga obutiko bwennyini nga tubunyise mu mazzi, twetaaga oluwombo, twetaaga ne bbawulo egenda oddusiba, twetaaga n'ebyayi ebigenda okusiba ku luwombo okuli kwennyini. Tuddira amazzi gano ge twanyiseemu obutiko ne tugayiwa muno mu kasepiti bwe tuti. Obutiko nga twabunyise ne tumala ne tufuna ekinyeebwa kyaffe ne tutandika okkitabula n'omulawo. Tumaze okutabula ekinyeebwa kyaffe, tugenda salasala akatungulu. Tetugenda kozesa kano, tugenda kozesa kano akaganda olw'ensonga nti kano kalina akawoowo okusinga kali. Tuli mu kasalaasala. Pieces ntono butini butini kuba tugenda teeka mu kinyeebwa. Akatungulu kaffe tukamaze, tugenda kusalaasala nnyaanya. Ennyaanya eno tugenda sooka tugiwaatika ekikuta kino. Then bwe tumaliriza tugenda kuleeta ekinyeebwa kyaffe, tuleeta akatiko. Akatiko kano tugenda kateeka mu kinyeebwa kyaffe tutabule. Kanozeemu. Ebinyeebwa bino nga bimaze okwegatta obulungi n'obutiko, tugenda kuteekamu omunnyo. Tugenda kuddira ekijiiko kyaffe kino, tugenda teekamu kitundu. Kati tuzzaako obutungulu n'ennyaanya, tugenda bitabula. Tugenda kuleeta akabbawulo kaffe, oluwombo lwaffe n'ejjiiko. Tugenda kutandika okusiba oluwombo lwaffe. Luno ebinyeebwa tumaze obbiyiwamu, tugenda kuluzinga, naye tugenda luzinga bwe tuti. Ne tuleeta ekyayi kyaffe ekyo ne tusiba. Oluwombo lwaffe tumaze oddusiba, nduleseeko ekyayi kino
ndeseeko akabutulizo kano nti bwe luba luyidde kwosika n'osumulula ne lweyanjuluza. Kati oluwombo lwaffe luwedde, ekiddako lugenda mu seppiti. Tusooka mu mazzi, teekamu emiziŋŋoonyo. Nteekamu emiziŋŋoonyo oluwombo lwaffe oluleme okutuula mu mazzi. Bwe tumaliriza ne tuleeta essaaniiko. Essaaniiko lino liziyiza oluwombo obutatuula mu mazzi. Ne tuleeta oluwombo lwaffe ne tuluteekamu. Ne tuleeta endagala. Tumaze okulibuluza olulagala lwaffe, tugenda saaniika oluwombo lwaffe. Essigiri bw'ebanga eyaka bulungi, oluwombo lwaffe lujja kuddira mu ssaawa 4. Mu ssaawa ezo ennya oluwombo lwaffe lujja kuba luyidde, tulujjule nga lukoze ka cream. Oluwombo lwaffe bwe lutyo bwe lulabise, luyidde bulungi, lunyiridde bulungi. Kansuubire nti oyize ku luwombo lwaffe olwakatiko nga tutaddemu ekinyeebwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.